Yes, school PROJOURN media okutabanguka okwamaka agomukulu Muhoozi byeyongedde okulanda ate ku social media embeera eno ate omuntu eyaleese update eno yabadde Sudman eyavaayo nakakasa eggwanga nti omukyala Spicy Diana yagenda nafuna olubuto olwa generali olwa jeno era mudufuna ate sawa zino lukyankalanyiza amakage nga wetogerera omukyala Charlotte akankunda wa Charlotte kutesa yadduseyo mu maka ate ag'omukulu Muhoozi n'addayo abeera mu famire ye olwekyo ekyatuukawo era n'omukulu maneja Roger embeera gye yali mukemabegakawo yali tetegerekeka obusungu yayina bungi nnyo twa extent nti yasuubiza okubaako ky'agenda okukola omukulu Gabriel Bule ku bye yali ayogera ku nsonga zino naye ekituufu tekinnavaayo bulungi kubanga Sudman tukimanyi naye political activist osanga Aleese ekiboozi kino okuteekawo embeera naddala ku bano naye nga ekituufu naffe tulinze tulabe ebyaddala Spice ono ayimiridde atya manyi mawulire mangi agaba getoolola ku social media kuno omusajja aleeta emboozi n'agiyisawo okukakana ngate emboozi ekutte wansi ne waggulu naye promoter ono Suudi ye yatukakasizza era n'akulaga ekituufu nti n'omukyala Charlotte yavuddeyo ewaka naye tujja kuba tukuwa updates ku nsonga zino omupya subscribinga tweyongereyo ku PROJOURN media.